Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gazebu bya jina lillahi wa inna lillahi rajiun. Mungu amsasire byamusobako. Okay, omugenzo zinza mwogera ko kibi kibi omujukirako. Nsamba abadde mukwano gwaffe, Nsamba abadde customer waffe, Nsamba abadde muganda waffe, abadde atuwagaliza, abadde atupromotinga, abadde wami, abadde muntu w'abantu. Nitusaba Allah amusonyiwe byamusobako. Mwabadde osaba ki? Allah amusonyiwe byamusobako. Ng'omutonde. Biki byoyinza omujjukirako nga ugamba nti kino fayina otugambye ebirungi byabadde alina n'ebiki byoyinza omujjukirako ebyenkizo nti Nsamba abadde mu momenti ena akola bwati ne bwati. Nsamba abadde ayagaliza ng'era waayetaaga amagezi agakuwa naddala mu promotion kuba yava mu bino ebyokuba nti kyabadde mu mawulire naye ng'ate waliwo waatuuka n'abeera omuyimbi. Netumuwabula naye ng'atuwabula tuli mu studio ne tukuba olwali biki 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 tutambule bwe tuti ebiti bino bye biriwo okitegedde. So nga oba olina ky'onookola oba lonki totawaana kunoonya mulala Nsamba bajja kimala. Oba olina ky'oyagala kyoba ekya ngawe musama Samuel omu okitegedde nga ajja kugamba nga ajja kukola ki ajja kunoonya engeri yonna yonna gy'akuyambamu. So abadde wamufa abadde Bannamawulire naye ng'asigalamu ak'obuntu ng'omuntu wa bulijjo ng'ate omuyimbi kale ng'era nga ggwe. Enfa ya Nsamba tetujja kugyogerako nnyo naye kyandibadde omuntu asaana kweyisa atya okageri muganda waffe Mungu bwe yamubuludde mu ngeri eyabadde yakibwatukira olowooza kyakwiga ky'abantu kye balina ofunamu balina kweyisa tulina kwetereza buli ssaawa kubanga bagamba okufa kwo kwangu nnyo ng'okuwanikayo olugoye kuhanga oba omaze okufa kuba naye yakedde ku makya ne famire ye n'abagamba nti bannange bibino mujjako naye zino zakyamisana zino muntereka ekyeggulo nja kulya nabwe nti naye bwe yalidde ekyemisana ekyeggulo teyasobodde kirya so kyakuyiga weeteeketeeke gwasigaddewo onoogenda otya leero Nsamba yagenze enkya ggwe oba nze. So tufuba okulaba nga tukola emirimu emirungi tusaddaake otuba nga tulina tusaddaake ennyo tusaale tolaka swala ayisa bulungi banno gato oyunga oluganda nga ddiini bweragira. So ebintu bwe bityo tulina okugenderako. Famire ya Nsamba bamuli okumpi mikwano gye ffe banne bakola balina kuguma bugumi naddala famire ye abaana abakyala be mukyala alina okuguma ebigambo bingi bitingana tubiwulira naye bamanye nti Allah yakola ki yagera Allah yagera teri mulala yenna agera nammwe bakozi bannammwe kitanye kyo mukozi munnammwe nammwe mugume Allah ajja basaasira ate yagamba nja beerabiza nja kubatta ate nja beerabiza. So kati y'ensonga lwaki ku ssaawa eno tuli bagumu mu buli mbeera.